omwami ono mukubi mulungi ere banga lyonna lye mmaze mu bufumbo gamazima mbadde ku miggo lwa kwegumya nakukuuma zadde lyange. Omusajja buli wakoma w'ekiro gamazima n'akukubo okwekutula ng'akaseeko okuyomba. Nuwebuuza kino gamazima mu bufumbo wano nayo ki? Omusajja tamala naku ssatu nga takukubye emiggo. Ojjudde enkovu nenga za bufumbo. Ojjudde feesi yo eyali ka bebi akato gamazima kati erimu ebikwagulo. Omusajja yakukuba akuba ebisazesaze gamazima nebitandika okubanga byeripa mu feesi yo lwa miggo gya bufumbo. Ngenda kuwa eddagala erigenda okujjawo emiggo gy'obufumbo. Omusajja aleme kuddamu kukukuba. Tuli mu kalantini, buli w'omusaba sente z'okulya ayomba buyombi. Ekyokulala jjayo muggo natandika okubanga akukuba. Kanyabo olina ennaku mu bufumbo naye weegumya nga ggwe omuntu. Muganda wange ngenda kukusomesa eddagala ly'okubanga tebaddamu kukuba. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi The Bedroom Teacher. Muganda wange bw'obanga oli mupya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwe bange ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange sharingire ku mikwano gyo kuba nabo bayinza okuba nga babakuba ekiro nga babafuula kagoma ka lubendera buli kaseera omusajja amukuba buli kaseera omusajja amukuba. Ennyumba ezo tezoogera naye singa zibadde zoogera zaali badde zibabuulira ekiri mu ndoomu. Abakazi bangi babakuba, abakazi bangi babatuntuza, abakazi bangi balina ennaku mu mitima, abakazi bangi bali mu bufumbo n'abasajja abasirusiru. Mukama wange gamazima gwe omusajja akuba omukazi oli feeri yanga gwe omuntu kuba omukazi takubwa. Omukazi ye nga ye omukazi wakususuuta wakubuulirira na bigambo kuba mu babantu bakulu negwe nodda ku mwana wa muno n'omukubanga akuba muwala gwe wazaala w'emyaka esatu oba kwena. Muganda kwange omuwala oba omukyala ng'oli eyo naye ng'omusajja akukuba emiggo, muganda wange ngenda kuwa eddagala ly'ogenda okukozesa erigenda okukuyamba okubeera ng'omusajja taddamu kukuba. Omuggo ogwo gwakukubisa, omuggo gwakukubisa nkiddamu, funa amazzi mu kataasa onaaze omuggo ogwo ogambe okuva kati neetasako ebizibu by'omusajja okunkubanga. Aga amazzi bw'omala ogakola ki oganaaza omuggo ogwo ogenda kugamufumbira mu kyokunywa kyo. Omugaye tinna okuva kati sagala kuddamu kunkuba. Era osobola okubeeranga ogateeka mu nvaaze. Ekyokulala, omusajja w'abeeranga akukuba asobola okukubisa olugalulu, asobola okukubisa omuggo, asobola okukubisa tteke. Osobola okufuna amazzi ago g'omunazzaamu engalo ng'agenda kulya emmere n'aganazaamu engalo ze bulungi n'oganaaba n'ogamba okuva wati bbaawo wange saagala kuddamu kunkuba era ekigambo ky'okunkuba nkinaabye teri kuddamu kunkuba. Oba osobola okuddira omuggo gwakukubisa n'ogwokya n'ofunamu evvu eryo. Bw'omala ofunamu evvu eryo n'olimuteera mu byokulya n'omugaati n'okuva kati mbivedde saagala kuddamu kunkuba. Oba okufuna omuggo gwakukubisa n'oguteeka mu kiswa ekifurufu n'ogamba tinno bawange okuva kati gundi saagala kuddamu kunkuba era ebintu by'okunkuba emiggo mbifurudde okuva kati. Oba muganda wange okubanga ofuna eddagala erigenda okuleeta omusajja okubanga takukuba, ogenda funa doodo w'amaggwa, ofune oluwaanyi, ofune sentebe, ofune omwetango, ofune buwolola. Muganda wange ofune buza abuze emigga egyo, ofune luwugula. Muganda wange omala obifuna ogattemu ne kafansonyi, omusajja afunemu akasonyi abeere nga tasobola kukuba. Okukuba abakazi mugamazima gwali mulembe gwadda nnyo. Bw'omala obifuna osobola okunaabako, then w'omala okunaabako eddagala eddala osobola odditeeka mu bizigo n'okunyookeza n'ogamba ono buza njagala abuze emiggo bba wange gyankuba era bba wange funamu kafansonyi okuva kati
oleme kuddamu kunkuba guno mwetango neetangira okubeera nga bawanga nkuba emiggo anzisa emiggo anfuula kaguma ka lubendera okuva kati mbigobye n'obeera ng'osobola obbigoba nkujjukiza ntula eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga mazibe ennaku bbiri ng'esammulanga munyawanda liseereza terikaliza liwumyemana n'okubuguma lirwanisa endwadde za infections gala antena ku bbiri oba ofunye enjawulo ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyo w'emmana liba ennaku bbiri ng'ozina ne bakuyita tinnugundi azina ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebya nacho ntunda muganda wange oyiro owa nacho owa gro nga gamazimu oyagala kwesiga bwesezi oyiro yekka naye mutunda muganda wange ntunda eddagala lijjako mugaba obugalo obwakona ensundo muganda wange nkovu muganda wange ntunda eddagala lijjako binnamakula abantu abasinga mwesiga ebizigo nebibookya amaaso gabasiiwa mujje mutereze face nago otandika okubeera nga kibebi ekito ntunda eddagala ly'okuweebwa ligirako olufuno n'okubanga oweebwa mulimu abakazi bebazinira obwerere ggwe nga bakabalira bwerere omusajja takuwa sente muganda wange ntunda eddagala ly'okuganja n'obeera gamazima ng'oganja mu bantu n'obeera nga towesiba ku bantu muganda ntunda eddagala erikomyewo omwagalwa ziba ennaku mukaaga ng'omwagalwa wawe akomyewo ng'ate yeetonda ntunda eddagala lya supalooko bobeera nga gamazima oyagala kulookinga mwagalwa bwabeerewo ntunda eddagala lireetera omusajja okwanjula oba okukuba embaga ntunda muganda wange eddagala lisala olubuto ery'amabeere eritereeza akabina ebyo ebinnya ebiri mu kabina babikuba mu mpiso ntunda muganda wange eddagala lijja kumugaba era ntunda eddagala lisika ebigaaga tusomesa abantu abagala okusoma ebigambo by'okwezina oba ebigambo by'ekisenge tuyina basenga ne bakojja abakugu mu nsonga ezo abasobola okukwatako ne babanga bakusomesa muganda wange tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera mukama abampeere kyemwagala era mbaagala nnyo naye nga toweerabira muganda wange twefeeko ebiseera ebisinga buli woba nga toweefuddeeko ogenda kukomekkereza ng'osiraanye abakazi b'ennaku zino beefaako mulaba bawala kwevuga olina yabanga yevuga nogamba ekikazi ekyo kamazima kirina olukisakisa si mukisa muganda wange banaaba eddagala ekyogo kyanoga ne kati gwe oyina ebisiraani tweyambulule eddagala ly'abakasitoma gwe totunda niibawo atunda lwaki atunda gwe nga totunda ate nga naawe mukola omulimu gwe gumu naawe tunda muganda wange jangu nkuwa eddagala erigenda okubeera nga likugaggawaza mu bwangu ddala ebiseera ebisinga buli bw'obeera ng'ogamba bagamba ne Katonda ayamba yeyambe wumba toweeyambye ani agenda okukuyamba Katonda ayina kukuyamba nga nawe weeyambye naye wuba toweeyambye naye tagenda kukufa akagenda ga oyamanyi so twefeeko twerongoose tubeere nga tumanya tuli n'omukyala ayina okuba n'ebbugo mu bukyala omukyala ayina okubeera ng'aweebwa omukyala ayina okuba ng'aganja mu bufumbo mulimu abakazi abatali baganze mu bufumbo nga gamazima mwe mutuuziza mabeete gammwe naye nga tigamazima temuli baganzi mu babbaabammwe mujje tubakoleko